Kino sikirabanga. Mukama oli mulungi. Ate omwana oyo namugambanga wano. Ne mugamba munange nze nnina omukisa gagaanyi. Kati laba kye nakola. Ate n'omukono nantegeerera ddala kalangi. Laba luno. Ngenda okunyiririra mu luno. Si nze eyamyukamuuka akatonotono. Nampulirira. Zino nnungi. Omwana wa mwannyinaze. Singa nno bonna bakola bwe bati. Kati kirolata kino kye nnina okwesibako. Lolata tampaamu katiibwa wadde n'akati. Naye oyo ngenda kumusiba ku miguwa mwenaalize. Yali ampadde kaki? Bino alina okubireeta. Nga nsanyusa okukulaba. Nange okusanga ssenga. Nkujjukira. Ono ye mwana wa Robert? Yono. Abange. Ye mwa leeta, leeta eno. Ate nno munnange nakirooseeko. Nakirooseeko ng'omwana wa Robert agenda kujja. Mwami oba mukyala? Mwami ssenga. Mwami. Weebale. Omulabye bw'amwenyezza. Omulabye naye antegedde. Wano weewammwe. Nze jjajjaawo ddala. Nze wuwo. Munnange asanyusa atuuse ewaabwe. Ati atuuse ewaabwe. Empewo z'ekika ziwulidde nga zimufuuwako. Bannange, weebale kuzaala mwana n'antwala. Anfaananira ddala bannange. Kaakati nno ba, mutuume erinnya ki? Oba Ssemakula. Ssemakula Pasikaali. Naye ssenga. Nedda. Ye Ssemakula Lawulensiyo. Ssenga nedda naawe. Nga tonnaatuuma mwana wange erinnya taata we aliwo. Kiki? Ssemakula wankola bubi nnyo. Nondekera ebizibu bino byonna. Ssenga ogambye ki? Ssenga ngamba mangu nti Robert yafazeera erinnya erya Namwandu ndyeggyeko. Mbeera ntya Namwandu ku gino emyaka? Anti ndaba era onsanze wano, twabadde wano eggulo. Omanyi mulamu wo Lobina yafumbiddwa. N'azirika. Ne bampa ebintu, baleese ebintu biyitirivu. Babireese n'engoye ziizino. Ate Robert n'abiyingiriramu. Munnange twabadde nga tuli wano nga poliisi. Robert abasirikale nga bamunona. Nga bamutwala, Robert ali poliisi. Obadde ogenda na kunkaabya. Kumbe poliisi eyamututte. Nze nakimanya omwana bajja musiba. Egyo emize gye gy'agenda akola. Ye kambuuze yakoze eki? Mbu yafunyisa omuwala olubuto. Naye okuggyako ensi ddala okuwalana nga batuwalana buwalanyi. Okufunyisa olubuto bakusibira. Ekyo tekisibya muntu. Naye obusiru bwabwe mbu beekwasa mbu omuwala yadde muto nga tanneetuuka. Ssenga Robert amanyi okufunisafunisa abaana embuto nga bato. Nange nali muto. Bwe ndayira Nandutu maama ow'ebbina eddene erifaanana enjuba ow'ebbeere eddene. Nandutu kiki ng'oli mutuggubavu wenna oli munnaku wennyamidde mutabwana ki? Nandutu wange gwe mmanyi simulabangako ng'ali munnaku nga gy'olimu. Olaba Kapiito, mbadde ndi awo ku TV nga ndaba pulogulaamu. Bannaye n'enkwasa ennaku. Kati pulogulaamu obupulogulaamu yekuleetedde ebyo byonna ebirowoozo. Biri ebintu olaba n'ebyo by'olabye bayiiya biyiiya. Si nti bya ddala. Wenna wennyamidde era Nandutu olimba, olimba naawe. Bayiiya biyiiye. Si nti bya ddala. Naye gwe pulogulaamu n'ekumalamu n'essanyu lyonna olw'okuba onyiiza. Kati pulogulaamu ebadde ekwata ku ki? Balaze omukazi abadde lubuto. Ne bamukuba amasasi. Bwe batyo abazungu bakola firimu. Okiwulira? Bakola firimu ng'eriwo okukukaabya kuteeka mu nnaku nkwegamba n'obeera awo nga tobitegeera. Nze ky'ova olaba firimu z'abazungu sikyaziraba. Siziraba. Nze ky'ova olaba Kapiito nadda ku katyuni. Olaba waliwo ne firimu ya Rembo gye nalaba. Rembo yatta abantu n'abakuba bonna n'abatta. Ate bwe nabuuza mukwano gwange n'aŋŋamba mbu tebyali bya ddala. Kati nze nga ndaba ebyo eby'okunteeka awo omutima gunkube. Kati nga ggwe by'olimu nze ebyo sibiraba. Bazannya firimu ng'erina kukukaabya kussa mu nnaku. Leka naawe kuddawo nkwegiraagira. Nedda naawe si byebyo. Kye nkugamba ndabye omukazi ow'olubuto nga bamukoledde omukolo ogwa baby shower. Bagukolera abakyala abali embuto. Naye babaleetera ebintu bingi, kale ebanga birthday, nga olaba omukolo gwa birthday. Naye nga byo bibeera bya surprise. Naye nga guno gwo ate gwo guba gwa baby. Baleeta birabo bino eby'abaana, okitegeera bye bintu bye baleeta. Baleeta ebirabo nga bingi. Nandu kati ebyo binakuwaza. Mpulidde ennaku ne ngamba singa kale yenze. Nandu tulinda. Ky'ogamba naawe obyagala. Era munene we nandibyagadde. Ate ssente ozirina ezisobola obbinkolera. Wa waali awato ku ggwe. Nze nali muto. Twala eri olw'okuba oli kaloolo kati weeyita muto. Kati naawe ofuuse nga kali akawala akamanyidde omwana wa ttumbu simanya kato. Kakadde ka myaka ndowooza na jjajjajjange. Nange kennyini nkasinga okunyirira. Omanyi buno obukupa. Kakupa ennyama yeekwata bweti konna keetugga. Kali kuwoza mbukaana kato kati naye by'otandise. Kyaka yali akyabeera waabwe. Bw'abeera waabwe ne kitegeeza mbu kaloolo kati Robina naye tugambe mbu muto. Kwata. Tonyiza n'okunyiza muwe ebbeere muyonsi. Totandika kunyiza. Balo ali puliisi. Genda omulabe va mu kunaawuza ebitakwatako. Okiwulira? Kyokka ne kabatanda ne bazaala omwana, akaana ako ne kazaala omwana. Ne bawoza nti ate si wa Robert. Ŋŋenda kubaloga. Omanyi obuwala mwekazaakaza nnyo ne era ggwe ekikuwonyeza kimu kukomyawo omwana ate n'omuleeta nga nfaanana kuba ne kalangi kange. Ngono omwana akufaanana? Nnyo. Ewwa. Nnyo. Ewwa. Gwe tomulabye bw'antunuddeko n'okumwenya n'amwenya, gwe yakumwenyerezaako. Kale nati gwabeera naye. Munnange Robert ali mu kkomera. Genda omulabe va mu kunaawuza ebitakwatako. Hani. Omulabe nze nakowa entalo zammwe era sizze kulwana ntalo mukwano. Kati ki ekikuleese? Nze kuleeta mwana. Ozze kuleeta mwana. Era we mba njagala nsobola omukulekera wano tomuwa emmere. Ono mujja wange ali wajja wano eno azungira wano. Gwe nnyabo nze kankubuulire, omwana bw'omundekera nsobola omulabirira kuba wano weewaabwe. Nze tondeetako kajanja kawala gwe nakutamwa dda toyina mpisa. Kati mukuwe. Tolina mpisa. Gaba bugambi mukuwe. Okimanyi nti nsobola okukugoba wano? Singa obongo bangoba. Naze ne daddy wange ali wali mu parking tunaddayo ffembi. Kitaawo afende oli naye. Naze naye oba oyagala jangu tugende omubuuzeeko. Ani? Tubuuze ku taata wange. Nvaako nteeka mu mulanga ndeka. Ontwalewo. Ani yakugamba nti nze njagala abasirikale? Olaba kyekyangobya n'omusajja owange gwe nali nafumbirwa ebyo bujaasi. Kati otugambe mbu kola bw'oti. Omugambye nti ojja wano. Nandeetako. Ono omwana waffe okakasa nti waffe. Leeta. Mumpe wano. Mwana wa mwana wange jangu munnange. Kati omanyi ky'oba okola? Ddayo. Ddayo ewa kitaawo bw'otuuka wali mugambe nti bali sibasanze eyo nange akaana nkasudde awo. Ono omwana nja kumulabirira bulungi. Singa omwana ono namuleetedde taata we, ate taata we ngambye ali mu kkomera. Kati taata we bw'anaava mu kkomera mujja kuŋŋamba omwana nja mukomyawo, leeta omwana. Leka naawe jjawo akajanja. Ono omwana wa kika kyaffe ekyaboolugave. Nkyalina okumukolako emikolo, nkyalina okumunogera ekyogero, nina okumukebera nkakase ddala. Kati ate ng'omutwala ogwo omulimu ssebo tolowooza nti gwa leero ddakiika 3. Mulimu munene, omwana asigale ewaabwe. Kati bw'asigala nange nsigala. Nange nsigala. Ate ani akugaanye? Nze kasita nkebera omwana waffe. Kangende ngambe daddy wange musiibule. Genda, naye nze tosuubira kujja eyo, nze siyagala baafende. Genda omusiibule, ate tolwala, ate tomugamba nti wendi. Gwe mugamba omwana omulese awo mu ddiiro. Nanduutu naawe leka ye gwe yeemalamu kati amaanyi. Gwe weemalamu amaanyi. Ne bwe mba sinze mbikoledde naye emikwano olina mingi Nanduutu. Olina abantu abakwagala. Olaba olina Robina asobola okuyambako n'ogukola oba luno Lolata. N'abantu abakumanyi ku kitundu kino ekyankiriba edda bangi nnyo. Mukolo guyinza okugaana ky'ogamba ako akantu akatono ennyo leka naye mukwemalamu maanyi ogwo omukolo tusobola okugukola. Gwe olina okugutegeka n'obayita erina kuba surprise nze nga sirina kye mmanyi. Kwegamba kubeera kukwewuunyisa. Kale tofaayo ŋŋenda gukolera. Ŋŋenda gukolera. Gwe mbuulira kyetaagisa ki? Ogwo omukolo ngenda gukola. Baleeta abantu kufumba mmere kulya, kubaako ne keeki. Naye kati gwe guleke togenda kugusobola. Gwaganye Nandutu, gwaganye. Nze omukolo mbadde ngenda gukolera. Gwabiganye. Guleke tolina ssente. Sika kangende nno nkole mwana. Ogenda kukola? Ngenda kukola. Nkeeko nno akaseko ke njagala. Naye luli engeri gye nkusanzeemu. Ogenda kundeeterayo ki? Ogenda kundeeterayo ki? Gwaba ŋŋamba ky'oyagala ŋŋende nkigule nkireete. Sala naye kasita kibanga si kya ssente nnyingi. Kuba omwami w'omumanyi ssente z'akola. Nsaba. Kale ndeeterayo ku buyembe obutondi. Engeri gy'oli nti osuubira. Kayembe ke njagala. Ogenda kukafuna. Naye va mu kunyiiganyiiga okwo mukyala gwange, okiwulira? Va mu kunyiiga, beera omuntu omukyamufu. Gwe omuntu n'otugubala gw'otyo, tolimba Nandutu. Baali gwe. Mwami ensonga gye njagala okugamba. Ekwatagana ku baana abo naye simanyi oba onaakitwala otya. Ate abaana baakoze ki? Tebalina kye baakoze. Ye sinze kye njagala okugamba abaana abo ndowooza banditandise okusoma olabye otya. Kuba ekyamazima abaana abo badda awo mu luggya ne batandika okuzannyira awo waliwo abantu abatulaba abayitawo ne batunuulira abaana nga tebasoma. N'abantu bennyini bakimanyi nti Kizza alina ssente. Kati okusanga abaana nga bali mu luggya awo mu butuufu bazannya kiba tekinyuma nga tebasoma. N'abakulembeze bennyini bagenda tuuka otuyitako ng'abaana bali mu luggya bazannya nga biseera bya kusoma. Bajja tusongamu emimwa. Ensonga gy'oyogeddeko ntuufu. Abaana mbadde nkirowoozaako. Naye olw'okuba nti abaana baabaleeta ttaamu etandise, naye ndaba nga bajja kulya ssente zange za bwereere. Ne njaba mbatandise ttaamu eri etandika omulundi ogwo gumu. Ekyo si kibi ky'oyogedde naye. Nze mbadde ntiddemuuko nga ndaba mu butuufu. Abakulembeze bajja tuuka otuyitako wano ng'abaana bali mu luggya bazannya tekijja tuyisa bulungi. Situfaayo abaana bajja kusoma. Kale oba ogambye. Ate ekirala nkwebazaamu ak'ensusso. Webale kuba mukyala mulungi, kulabirira baana bange. Olina ebintu by'oyise nali sisuubira nti osojja biyitamu. Kale n'olw'ensonga eyo baana abo bonna bonna bolabe baleeta ewaka. Mulimu omwana owange ogwo omu. Osaaga oteekwa okuba nga osaaga. Abasigadde baani? Abaana bonna kuliko owange ogwo, abaana balaba abaganda bange. N'ebyobukambwe bye mbadde nkola byonna byonna mbadde nkutesitinga butesitinga. Naye mu butuufu siri kutegeera. Simanyi nti ndi kutegeera. Bw'oba osobodde okunkola ekintu ekyo ng'osirise toŋŋamba. Nali njagala kukutesitinga ndabe ddala omukazi ono anaasobola okuyita mu mbeera zange, anaasobola okukuuma abaana be nzadde ebbali n'abakuuma. Manyi ffe abasajja tuli bagezi, omukazi oba omwagala omutego obukodyo obwo olaba oba anaabuyitamu. Kati olaba ng'abuyiseemu nomanya kati ono mukazi gwe nnina okuwasa oba okubeera naye. Ne mwannyoko n'ajja wano n'atanyega n'ajja nga ŋŋambye ndeese baana bo. Anti kintu nalina okukipanga bwe ntyo ndabe neeyisaayo. Kati ssebo wagifuna? Okwepima abaagala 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 okwepima Costa. Naye bannaye Kapiito. Ate kiki? Gw'ota oleekaana bulekaanyi olw'okwepima? Ate kati bw'otaleekaana abantu bajja era oba olina kukuba mbeekulo abaagala okwepima abaagala okwepima ne bajja. Imagine wano w'oyitira abantu tewali na mayumba. Costa oba aba wano tebawulidde abeebunaayira banaawulira. Oli otya? Gyendi oli otya? Ye kaakati Costa ebyomusango byakomawa. Twafundikira oŋŋamba mbu k'ogende ku poliisi. Mwafundikira mutya? Kapiito, ku poliisi nagenda. Naye nga mumanyi ebintu bya poliisi ebyo bambuzaabuza, ne banfutyanka okukakana nga binnemesezza. Mbafutyanka. Baŋŋamba ekisooka kya byonna sirina yadde ebbwa, sirina yadde enkovu. Kagamba nga tebalina kye bayinza kunkolerawo. Saakugamba. Ne bantuma n'omujulizi. Eyabaddewo nga bankuba. Byebyo. Kaakati yandibadde omujulizi, ye kennyini yali omu ku bankuba. Nze nabitegeererawo. Omanyize Kapiito nsomera ebbaluwa mu bbaasa ne mmanya ekinajja n'ekigenda okubeerawo. Waayi, ebintu bya poliisi ne mbyesonyiwa. Nagamba ebintu bya poliisi bw'ogendayo okuwaaba omusango bakuza mu ddoyi mbu ate gira bw'oti komawo luli ojja kujja bwe bityo. Nze mbimanyi. Kakanange ebya poliisi mbivuddeko. N'obivaako. Kati ekitegeeza ekyeddogo kati kyekiddako. Ebyeddogo ebyo nabyo nabityamu biyinza okunneefuulira. Biyinza okunneefuulira. Tetusobola naawe siya kubanga jjajja Derodanta gy'amaze mu kuloga abantu. Nyinza okukola eddagala eryo ne litatuuka gye lirina kugenda ne lyefuulira nze. Kati n'obirekera awo weebwoti abaakukuba bagendera awo bwe batyo nga tolina kintu kyonna ky'okoze. Kituufu kiri nti bo nabalese Mukama Katonda y'anaabasalira oba ye amanyi ky'aba abakolera. Kosita. Nabalekera Katonda. Ebintu bya Katonda Kosita birwawo. Ebintu bya Katonda ayinza n'okumala emyaka 5 nga tannaba kubakolako. Naye eddogo ologa leero enkya ne bikola. Emyaka 5 era Katonda waakolera nga weewaawo. Kosita weetereze nandikututte wa jjajja Derodanta n'akuwa eddogo. Oyo ani? Nchikendi ghetto ne mukyala we oba bagwa ddalu oba bafa bufi oba bafa accident. Kapito naawe ebyeddogo tubiveeko. Yolagawa. Si ate Kapito omulaba ne minzaani n'obuuza. Gwe kasita olaba minzaani Kapito omanyirawo nti ayita mu bantu beepime. Oli mutuufu. Naye Kosita saakulaba ku mukolo. Twali ku mukolo ne tunyumirwa ne tukola kiki ne tujja ne kwegamba buli kimu twakyekola naye gwe saakulaba. Saakulabye ku mukolo obwedda magamagaawo nnoonye Kosita nga nkulaba. Kati ate munnaye bampita. Tebaakuyita. Tebampita. Manyi twafunamu obutakkaanya ne mukama wange. Ne tufunamu awo okwekyangakyanga kati enkolagana neeba nga tewakyali. Osanga ensonga lwaki tebampita. Mwekyanga ne mukama awo. Twekyanga. Mwekyangira ddala. Twekyanga. Wamma byebisiraani. Naye nja kukutesitinga. Ndawo bona osobola okukola ebintu bye neetaaga ogane kubeera nga bali abakazi abalala. Babbo nabateekako tesiti ne bazigwa naye kati gwe ogiyise. Kati n'abavaawo wabubatega. Era nabo batega ne bubalema. Kati ate gwe obuyiseemu ky'oba abaagenda. Kati ssebo wanzudde wa wengwa. Nakuzudde nakulabye osobola okufumba kati buli kimu okisobola. Obutuufu mbadde neewuunya. Ekituufu kibadde kinnumiriza ebbanga lyonna. Nga neebuuza omuntu ataŋŋamba nti nnina abaana ne baleeta abaana 5 nga bonna babo. Era n'ebyo by'okwekambwaza bye mbaddeko nga nja kulaba. Pulosi abeera atya nga nkambwadde na biki naye nga si bwe mbeera. Naye mu butuufu sijja kutegeera kirabika. Ojja kuntegeera. Walayi kyeka byonkweka bingi. Si bingi ebibadde ku baana. Kale nja balabirira n'ababaganda bo sirina buzibu kubeera nali neewaddeyo mbalabirira. Ali Pulosi baga omuntu akola obulungi asiimibwa. Edduuka nali nakusuubiza nalikoze. Walikoze? Mu ttawuni ya Kiriba edda nakoledde edduuka lye wali ogamba. Olimba. Wakoze ki? Nakoledde edduuka. Olimba ngamba nti oli siriyasi. Ate kale awo nagikodde nga surprise. Buli kimu ne nkiteekamu buli kimu ekiri. Sokolideko. Walikoze nga lyange? Liryo. Ngenda tandika okukola. Ogenda kutandika okukola kubanga ng'edduuka lyange. Ye liryo. Bannaye soko mpe. Nga neeyanzizza mukwano. Weeteeketeeke ku mmande ogenda kutandika okukola. Siyinza butakola balaye Katonda gy'ali weebale. Ofune omukozi anaasigala okulabirira n'abaana ewaka ng'ogenda okole. Nga neeyanzizza mukwano. Kubanga abakazi abasinga obalaba tebasobola kukuuma baana ba babba baabwe. Naye ate ggwe nkugezesezza nolanga buli kimu okisobola. Kale mpulira essanyu. Mbadde manyi walayi ogenda kunnimba naye olaba okikoze ekyo. Nkoze nze kasa nsuubiza ntuukiriza. Nga neeyanzizza. Ali Pulosi njagala nkubuulire nkwagala. Walayo njagala Nkwagala kubanga abakazi abawala abasinga obungi bambonyeza bonyeza nnyo. Era gwe mukyala wange omu. Bw'ati. Bannange nange neeyanziza mukwano. Webale kusiima. Neeyanzeege. Wankoledde bizinensi. Nakoledde bizinensi. Neeyanziza mukwano. Kale nnyabo. Kati olabye otya lwaki tetugendayo okwo nendabayo ne neetegeka ne nnongoosalongoosaako olabye otya? Sooka oteeketeeke okumala okulya tumale okulya ojja kugendayo ekawungeezi obirabeko. Ogenda kuntwalayo? Leero? Tujja kugenda twali kigaana. Neeyanziza mukwano neeyanzeege. Kale nnyabo. Neeyanziza. Kamale otegeke emmere tumale okulya tugendeyo. Kale yanguwa. Webale bambi. Kale. Kale mukwano. Robert ate nte bamukwata. Kumukwata? Ku mukolo gwennyini Robert bamukwata. Ogambye ki? Mukama wo bamukwata. Bamukwata? Ngwe gamba bugambi Kapito lumpi. Sumulula. Munnange. Otyo? Tubeera ku mukolo. Omukolo gutabuka gugira awo gunyuma abagole bavuddeyo mu nju bafulumyebwa bweru awo. Mpulira. Nga poliisi eyingirawo. Wangi? Poliisi ng'eyingirawo. Tugende mu maaso. Nga bazze n'akawala. Nga akaana kajja ak'essomero kambadde uniform bulungi nnyo asonga mu Robert nti wuuyo. Yakola ki? Nga Robert yafunyisa akaana k'abandi olubuto. Naye bannange Robert naye asussa. Kwegamba ye tayawula myaka. Robert ng'omusirikale akwata empingu ng'aziteeka ku Robert. Robert nga bamufulumya. Naye nga bamunona ku mukolo gwennyini. Kati ndowooza bye bisiraani ebyo mbimugoberera musajja wattu. Kwegamba ye Robert tayisalaza sikaati taliko myaka. N'obwana obuto ddala ddala abutwala. Nkugambye. Kati oba yakasangawo oba ggwa akaana k'abandi nga Robert bw'ati akafunyisa olubuto. Baamulyoka ne bamusiba. Baamwetikera buli omu yeewuunya nnyo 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 Robert. Naye ekirungi ffe oba ebyo byagwawo oba kiki ffe twalya. Basibye omuntu mwe mwasigala mugenda mu maaso n'omukolo. Ate kati omukolo gwandimiridde ng'eri baatufumbidde ekijjulo. Ffe omukolo gwasigala gugenda mu maaso bano aboogerera ne batubeesabeesa ne bagamba embeera gye mulabye mukakkane. Ffe ekikulu ffe ekyatutwala nze ne Nandutu kulya. Wangi? Kulya kunywa. Naye bannaye Kapito naawe tokyuka. Naye nga yeyo embeera eyaliwo naye ng'omukolo gwo gwanyuma ne gunyumira ddala. Mwanyumirwa. Kati olwo omukyala wamutwala? Omukyala ye yantwala kuba eri waabwe. Ye nno Costa oyogedde ku by'omukyala. Ebintu bya birthday shower obimanyi bulungi nnyo. Birthday shower oba baby shower? Akasembyeyo baby shower. Baby shower. Ebeera etasooka okanyinyonnyole. Kati baby shower eyo giraba? Mukyala wo bw'aba ali ayina ettu nga naatera osumulukuka ofuna abatimbi ne bakutimbira ekifo kyo ky'oba osiimye ne mutegeka mufumba nno n'ekimere ebyokunywa oluusi abamu basalawo nti twambale kkala emu bweti kwegamba ne mumuyiira ebirabo. Kusinga bagula bya bebi agenda okuzaalibwa. Ne mumuwa ebirabo kwegamba guba mukolo gw'amaanyi. Era nguwulidde mukolo gw'amaanyi. Omanyi engeri nti mukyala gwange asuubira. Namufunyisa olubuto Nandutu. Kati nange njagala kubimukolera. Gyebale. Njagala nkimukolera nga ka surprise. Nkube mwawo omukolo naye ate kasoba ne ssente buli kimu kisoboka. Costa njagala onnyambeko. Nja kukuyamba obuyambi. Ononnyamba Costa? Ssente kasita ziba nga weeziri nze nja kukuyamba. Bw'oba ononnyamba ddiiru. Tuta omukago. Kati tukola ddiiru. Ddiiru. Tewali buzibu. Kiwedde. Costa teweekyanga. Sisobola kwekyanga naye Kapito. Kati nze owonna ekyange. Sisobola. Kale bye. Bye. Angende nnoonye ssente ezigenda okukola emikolo ogwo. Kale. Kale kale. Kale abaagala okwepima abaagala okwepima abaagala okwepima.